Olunaku lw'eggulo poliisi yayimiriza okulonda kw'abavubuka ba UID okwabadde kulina okubeera ku kisaawe Nambole. Poliisi yayimiriza olukungaana olubadde lutegekeddwa gurupu eyeyise UID olubadde olw'okutandika olunaku lwaleero e Nambole. Wabula oluvannyuma bawuddisizza poliisi okulonda kuno ne bakutegekera ku wooteeri emu mu kitundu ky'e Bukasa mu kiro ekikeesezza olwaleero. Enkya ya leero bakedde kuyita lukungaana lwa bannamawulire ku ofiisi yaabwe esangibwa ku London Chambers okulangirira abakulembeze abajja, kyokka nga ne poliisi efunye okulabulwa nti abavubuka bano bateekateeka kulumba kitebe kya DP ekikulu. Babadde balina we beekukumye nga bategeka okulumba ofiisi za DP n'abantu abamu mu DP nga mwe muli ne president wa DP olw'okuba baganiddwa okubeera ne conference gye babadde balina okubeera nayo. Poliisi ezinzeeko ekifo kino n'ekwatako beesobodde wabula abasigaddewo ne batandika okugiŋoola ekitagisanyusizza. Bano nabeekomyewo n'ebayoola nga mwe mubadde n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'e Luweero era nga ye yalondeddwa ku bukulembeze obujja Brenda Nabukenya. Abalala bafefese wabula ne babulira mu bantu ba bulijjo. Mbalala abakwatiddwa kubaddeko ne Kenneth Poker Kande eyakulembeddemu okulonda kuno. Bannakibiina abasobodde okwogerako naffe tubasanze beekukumye mu ofiisi eno nga beggaliddeyo. Babadde bamanyi tetusobola kulonda naye twamaliriza tulonze. Bukedde ku makya nga tumaze okulonda naye tumaze okulonda bazze ne batwatakinga wano. Kwegamba mu nsi yaffe tulinga bayeekera. Tewali kijja kuddako tujja kusigala nga tukolera ekibiina kya Democratic Party. Manyina abavubuka be tuleese mwanguli bajja kugezaako okuyamba okuzimba ekibiina kya Democratic Party era manyi kijja kugenda maaso. Ku ntandikwa ya wiiki eno Ssenkaggale wa DP Norbert Mao yavaayo n'alabula abavubuka wano ku kulonda kuno era n'akwata ku nkono omwogezi w'ekibiina Kenneth Kakande olw'okuwakanya okusalawo kw'olukiiko olukulembera ekibiina ku nsonga eno. Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.